akanda ate yalesa kati yaguze wala wanyonyi helicopter zigenda ku landing ala akubye kaka ala akubye Senyonga ala akubye Senyonga ogwa Senyonga kusalirwa kunsa pastor kakanda agenda zimba helicopter wezilanding bakujja ntebe Senyonga Babyloni nga chigude Babyloni nga ekanisa ya Senyonga Babyloni muchiduka abana bange Babyloni ekanisa Senyonga Babyloni muchiduka abana bange Katonda asaze omusango gwa kakande ne Senyonga Senyonga tayina Katonda pastor kakande ngala z'amaanyi alaze yakuze ne wala wonna kati landing gundi enyonyi ziva Nairobi nezigwawo zivawa bwovente bobokoye oyingira helicopter yakakande nekutuusawo Babyloni ewa Senyonga wagodde alala mudde kati Senyonga tayina bantu kati muzeyi Senyonga Babyloni kigudde newa pastor gadi nekigenda kugwa kati Brian White ono yes ekyo ekyamuleetera obuzibu bitwe bikoleranga bwere bujinga agende wa president amugamba nti gwe yanga gundi yagala nkolere ki namuganze nalokoka goli mu buyinza nzimbye kanisa yange jango njagala okyaleke ewange toyagala sente fo kanakolimanga kali wali ne banne wako bekabbiramu banyize namugange nda kujja kanakolima kwateekawo pulogulamu zonna Museveni agende genda president yalina okukyaliwa pastor Bujingo bwezituuka essaawa 5 Museveni n'agamba nti I promise this young pastor to go to his church. Kakazi goli faweta kula mayinja walumbe ewafu walumbe mandwa zange kati Brian White nga akomawo mu amagezi nkubuulira nti Bujingo abaali akusaawa mukaaga ng'abantu be balemeddewo kannakalima ne kajja n'olutwe lwako ne kamugamba mbu aliwa n'eddakiika 5 Museveni yajjayo n'akatebe n'atwo kannakalima n'olutwe lwako afaanana akalema yaga pastor Bujingo nti president yaliwa n'eddakiika 5 president naye yajjirayo entebe n'atuula amale onaagende Bujingo yagenda okulaba nga Museveni yatudde n'okutuula ng'atudde comfortable yavaawo essaawa 9 ogw'ekiro president yava pastor Bujingo essaawa 9 this is why Bujingo became the chief celebrant ku mazaalibwa ga General Muhoozi n'asabira pastor God n'ayingira ne ka Senyonga ne kayingira Senyonga kyakiyo Babyloni Mudduke kibuga mu kidduke kanisa ya Senyonga Babyloni mugiduke mugende wakakande